Omuzibizi Gift Fred, yomu kubazanya abiri mu abasatu abalangiriddwa omutendesi wa ttiimu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere ya Uganda Cranes okugenda e Cameroon okuzanya ne Algeria mu mpaka ez'okusunsulamu amawanga gagenda okwetaba mu mpaka eza Africa Cup of Nations ezigenda okuzanyibwa omwaka ogujja mu ggwanga lya Ivory Coast. Ono nga ye captain wa Sports Club Villa agamba mwetegefu okukiikirira Uganda era akakasizza nga bw'agenda okulwana okufiirawo okulaba nga bakomawo n'obuwanguzi. Nenziramu okweyanza technical team ya Uganda Cranes okunesigane nesobola okunselectinga kubasamba bagenda okuba nga bakiikirira eggwanga lino nga tusamba ttiimu ya Algeria era tubasuubiza buwanguzi. Ttiimu eno egenda kusitula ekiro kya leero era Micho agamba abazannyi bano abalinamu essuubi okukomawo n'obuwanguzi. Practically they have enough experience, they have enough talent and quality to turn us into performance and result against very strong team of Algeria. So we are getting our second win up. Ate bannayuganda basatu, Fred Kamyasegawa, Joseph Atuhairi, ne Akol Luwal, bawangudde tiketi okugenda Dubai, okwetaba mu mpaka eza Dubai Desert Challenge. Ndi muwanguzi ngenda Dubai, mbadde sirinyanga ku nyonyi, ndi muntu wa wansi, naye mfunye omukisa nti ndi muwanguzi ngenda Dubai kulambula. Bano bagenda kutwalibwa kampuni ya City Oil nga Mahadi Twaha, omukungu wa kampuni eno bwannyonnyola. Naye nga mbategeeza nti no buli kimu kisasuliddwa kampuni ya Mandela Group ate ng'egenda kubeera trip ya maanyi nnyo okugeza abantu bye bagenda okusula, bye bagenda okutambula, bye bagenda okulya, byonna bintu bya mulembe nnyo. Emizannyo egya Dubai Desert Challenge egy'omwaka guno gigenda kubeerayo omwezi ogw'ekkumi n'ogumu nga gigenda kwetabwamu abavuzi okuva mu mawanga ag'enjawulo. Ate mu mpaka ez'amasaza ga Buganda, omwami wa Kabaka amulamulirako esaza Mawokota, Kayima Gabriel Kabonge atongoza olukiiko olugenda okuddukanya ttiimu y'essaza lino mu mpaka ez'omwaka guno. Neesaba emikutu gyonna gye mulina mugyongeremu akajanja akalala akategeeza Mawokota bw'afunza ejjonga olw'omupiira. Abantu mbategeeze bawereze ensimbi. Abamu ku bali ku lukiiko luno kuliko Dennis Bugaya alondeddwa nga maneja wa ttiimu, Kavuma Ronald, Busulwa John alondeddwa ng'omuwanika n'abalala. Tusaba bannamawokota nti obugayi bwe batutaddeko bwa kugenda kuleeta kikopo ky'amasaza ekya 12/23 tulowooza tetukisobola. Mawokota mu mpaka ez'omwaka guno egenda kutendekebwa Richard Malinga era yegenda okugulawo empaka zino ng'ettunka ne Busiro eyawangula empaka ez'omwaka oguwedde. Kanso Dennis Bugaya tukwagaliza buwanguzi bwerere olw'obuvunaanyizibwa obukuwereddwa.